Abantu bangi mu ggwanga ne mu Buganda bazze bagobaganyizibwa ku ttaka ne basengulwa bulanga bano we bagenda mu mbuga z'amateeka kibatwalira ebbanga ddene ng'emisango egimu gimala n'emyaka egiwerera ddala nga tegisalwanga ne kireeta abantu obutafuna bwenkanya mu budde. Embeera eno ewaliriza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okulagira abalamuzi ba kkooti zonna mu ggwanga okulamula emisango gy'abantu egyekuusa ku ttaka mu bwangu. Kino kisobozesa abantu okufuna obwenkanya baleme kuddamu kugobaganyizibwa ku ttaka. Kulira abantu baffe abasengulwa ku ttaka mu bitundu ebitali bimu bwe bagenda mu mbuga z'amateeka kitwala ebbanga ddene okuwuliriza emisango egikwata ku ttaka. Noolwekyo tusaba nti abo abalamula emisango bawulirize okusalawo emisango egyo mu bwangu. Kabaka okwogera bino abadde aggulawo olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogwasatu mu lumu ku mbuga enkulu Bulange e Mmengo era bw'atyo n'asaba abantu obutaggwamu maanyi mu by'obulimi newankubadde obutale wamu n'emiwendo gy'ebintu gy'ebigulibwa gikyali wansi. Kubadde nga tukyali n'obuzibu mu nsonga ey'obulimi naddala ku butale n'okugwa kw'emiwendo gy'ebintu bye tulima naye tuleme kukoowa. Omutandano w'Alagidde gavumenti okutwala ebyobulimi ng'essomo ekkulu ennyo mu masomero abaana ba Buganda wamu ne Uganda okuyiga ebyobulimi nga bakyali mu masomero. Tusaba ne gavumenti okutwala ebyobulimi ng'essomo ekkulu ennyo era lisomesebwe okutuuka mu siniya. Kisobozese abaana baffe okuyiga ebyobulimi nga bakyali mu masomero. Yadde nga abaami ba Kabaka mu baddeni ba minisita beeyanziza obwami mu maaso g'omutanda Kabaka abayozaayozeza olw'okutuuka ku kkula lino bw'atyo era n'asiima abaami baabawummuziddwa olw'omulimu omunene gwe baakola mu kuweereza Obwakabaka. Omutanda era mu kwogera kwe wano w'alagidde abaami baabajja okufaayo ennyo okulaba nga babeera ekyokulabirako eky'okuweereza obulungi wamu n'okubeera abamalirivu wamu n'obuwulize obutaliimu nkwe. Abeeyanziza obwami tubakuutira okubeera ekyokulabirako era ekifaananyi eky'obuweereza obulungi nga mwe muli obuwulize, obumalirivu era obumalirivu obutaliimu nkwe. Mu kino Kabaka era akuutidde abantu be mu Buganda okwekenneenya ennyo obulungi obuweereza bw'abaami bano okulaba nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe bwe yabawadde. Tusaba n'abantu baffe mwenna okwetegereza obuweereza bw'abaami bano abaami ba Kabaka okulaba nga batuukiriza obulungi empeereza yaabwe. Ye Kamalayo Nabuganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe mu lukiiko luno asuubizza omutanda nga kabineeti ye bw'etagenda kubongoota nga bwe yalagira era nga bakola obutaweera okulaba nga bazza Buganda ku ntikko. Lukoma Nantawetwa era yatugambye nti ku myaka asatu tutandika butandisi. Mukama wange tetugenda kweza zaamu wabula tugenda kujjayo n'ag'omubuto tulwane bwezizingirire tujjukize Obuganda nnyini nsi kyabwagaza tufumbubire tuze Buganda ku ntikko. Omumbuga bw'atirayo zaayizeza abaami ba Kabaka bakubye ebirayiro olw'okutuuka ku kkula ly'obwami ba Kabaka. Okweyanza mbakulisa. Oluvannyuma Kabaka asiimye n'aggulawo olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogwasatu mu olumu bw'atyo era n'aggalawo olukadde olw'omulundi ogw'amakumi asatu. Tubasaba obutaswaza bwa Kabaka era tubaagaliza emirembe. Mwebale nnyo olukiiko luguddwawo.
Kabaka bw'amaze okuggula olukiiko luno asiimye n'addamu n'afulumya ebweru wa Bulange bw'atyo n'alamusa ku ngoma ya Mujaguzo wakati Musanyira bw'atyo n'asiibula Obuganda. Bakisaba okukikola Buganda wamu n'abagenyi ba Kabaka beeyamye okussa mu nkola ensonga ez'enjawulo Ssaabasajja Kabaka z'abakuutidde wamu n'Obuganda naddala nga bazituusa mu bantu be. Aaron Nakibuule, Dawati TV, Amasukulumu.